katonda o olwalero bazadde ba inebantu Jovia Mutesi abenganda ne mikwano lwe basibudde muwala waabwe mu butongole n'okumwagaliza obufumbo obulungi bwagendamu mu butongole ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'ebitiibwa okuva mu gavumenti eya wakati n'abantu abalala abagundiivu okuva mu bakyabazinga bwa Busoga banaddiini era ng'omukolo guno gutandise n'okusabira obufumbo bwe bubeere bwa mirembe. Oluvannyuma abantu ab'enjawulo bamubuuliridde ssaako okumusabira okubeera ine bantu ow'amaanyi okufuna emirembe mu bufumbo bwe. Oba toyenda Katonda akikoze yaletaninze yaletaniwe n'ebitiibwa byo mukale waife n'oyo aleluya. Mufti asaba edduwa yakoba ati twenda Allah akufunire omubwezi aye ndikwagaananga n'ekiseera n'ekyo mufti aliwo nga Allah yanukwire edduwa Allah yeyasabira dada moye baba waife Allah okumufunira omubwezi kabiri yamuleeta mayuge. Abazadde ba ine bantu Jovia Mutesi nabo basabidde muwala waabwe okubeera mu bufumbo obw'emirembe n'essanyu kyokka ne beebaza kyabazinga olw'okubeera liiso Joji n'alengera muwala waabwe okumufumbira. Weebale kusiima olutwala muwala waife n'osooka kukasula kakayole Stanley tumusiimye okukutoola maama baba fumbwa ebyanda n'ebyanda mbeereza obufumbo obulungi ffetubawe n'omuntu omwiduvu omwiduvu ajyotwala Busoga mubumutonji nga wazaamu nakumusamusa. Omumyuka ssaabaminisita w'eggwanga owookusatu Lukiya Nakadama asinzidde wano n'asaba bazadde ba ine bantu ssaako Busoga bonna n'abagaliza obwakyabazinga ebirungi okusabira ennyo ine bantu mu lugendo lwe luno lwagenda okutandika. Abazadde ba Jovia tebamanya tolunaku lirutuukanga wano ne bafuna essanyu lye balina kaakati. Emikolo gino gyonna gikoleddwa nga ine bantu ajootera ku mutimbagano olw'obuwangwa bwabwe obutamukkiriza kugyetabako butereevu. Titus Jemba ne Poisa Abirye, BBS Terefaina, agesigika.